Obunkenke ewaayoli Kaguta Museveni bwo bweyongedde okubanga ate bungi era bumutadde ku pressure. Atidde amadda ga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agamba nti abantu bayinza okweyiwa entebe ate ne beeyisa wali waasula era ng'omukulu ono alabikiddwako ng'ayagala okudduka mu State House abeeko gy'agenda afune obudamo. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amala okumawo mu ggwanga kubanga bannayuganda beekunze bagamba nti bagenda kubeera kakadde kalamba okugenda okwaniriza pulezidenti w'eggwanga. Embeera bwetyo bweri si birungi naye tusabe Mukama wano ayiseewo Museveni nga bwo obunkenke bungi gy'ali yeeraliikidde ki ekigenda okuddako singa bannayuganda banajja mu bungi nga we beekunze akadde kalamba okujja Entebbe ate munnange okukima pulezidenti waabwe. Agamba nti tebasobola kuyita Entebbe ne bayita ku State House nga bali kakadde kalamba ng'ate wali omulabe waabwe baba balina kwambuka bwambusi ne bamujja mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Kale bino bye bitaddeyo State ku pressure n'okutya okungi naye nga tumugamba tatutiitiirirako bannayuganda bajja tujja Museveni tolowooza nti bino byakusaaga nedda bino bye tulimu bya ddala. Twagala Uganda yaffe, twagala Entebbe yaffe, tuddiza obuyinza bwaffe tuwali ajja kugambako ne buli wonaagana n'obeerawo nga weesigiriza ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ogenda funa okusomoozebwa kungi, ogenda funa ebizibu bingi, wabula ffe tukuwaga buwi nti wandikutte entebe n'ogiddiza bannansi ne balaba kye bayinza okukola, ne balaba ngeri gye bayinza okutambuzaamu era ne balaba ngeri ki gye bayinza okwekwatakwata ate okufuna okulaba nga beenunula. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asuubira okukomawo mu wiiki eno era bannayuganda bali mu kwekunga mu bitundu eby'enjawulo okulaba nga bajja Entebbe okumwaniriza. Kati ani agambayo? Tewali agambayo. Wano ke tuyita nti kawedde mudda akayose tebuhabulwa ko kamaze okubanga kaggwamu. Takyalina kyagamba, eggwanga lirabika nga limulemye era nga bannansi ffe abaluddewo okugenda Entebbe okweggyirayo obuwanguzi bwaffe naye nga y'ono ye ebibye takyalina kyagamba. So gwe munnayuganda alina aliko n'awawuliriza tukutegeeza nti Yose tebuhabulwa ali mu kutya okw'amaanyi, ali mu kutya ennyo. Agamba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine singa kyayogera akituukiriza najja n'akyama wano Entebbe ngenda kukola ntya? Bibuuzo biri eri mu bukulembeze wa ggwanga. Neffe tumugadde amagezi nti adduke ng'obudde bukyali kubanga ekijja ayinza obutakyagala oba nga takisabangako oba nga bali takijjukira oba nga takirabangako. Kuba obukambwe bannansi bwe balina kuyooleka Kaguta Museveni simanyi nti tuyinza okwekuŋŋaanya kakadde kalamba ne tugamba nti tugenda Entebbe wali kukima pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu ssebo ye ne tumuyitako awo ng'alanga ajjadde takisoboka. Era balina okufuluma bufulumi mu ntebe ya bukulembeze bw'eggwanga ne tumukwatakwata bulungi, tetumukuba tetumukola ki, tumukwatakwata bulungi ne tumutwala ewa kitone ne tumugamba jjajja beerakaawo tuulaawo tujja kukuleeterawo kasukaali n'ekyokulya n'ekyokunywa. Awo ate mutabani we ne tubagamba mwenna mubeerekaawo kubanga wano mubbye bingi. Nalabye omwami omu ng'asoma ebiri mu katabo ka Yose tebuhabulwa engeri gy'ayabbamu, engeri biki byakola, engeri y'okubba. Kale kwegamba nga mulimu bya bubbi bwereere ne ŋŋamba bannange omusajja ono takkuta. Emyaka egyo gyonna gy'amaze ng'abba lwaki takkuta? Naye ne yeewummuzaako n'agenda n'atuula mu mirembe. N'abazzukulu ne tujja ne tukyalira ku jjajja n'atuwa ku magezi. Nolwakuba amagezi g'asinga okuba nago obuzibu bwe tulina nti ga butemu bwereere. Talina magezi malungi nga si ga butemu. Amagezi ga Museveni gonna g'alina g'ayinza okuwa ga butugumbuzi, ga butemu, ga kutta. Kale kwegamba bingi naye nga tumugamba yo Entebbe tujja. Gwe ne bw'onaatiitiira ne bw'onaakola ki tukujjukiza nti tujja. Tokyatusitoopinga. Waliwo abantu batuuka nga tokyasobola basitoopinga wabula nga gwe olina okwesitoopinga n'obaako engeri gye weekontrolinga n'obaddiza eggwanga lyabwe. So Museveni awo waagenda. Gwe ka Museveni Kanyarwanda gwe oleta tribalism wano mu Uganda, olowooza wano mu Uganda mugirinako akakwate. Gwe ka Museveni oyagala otandise okulabisa abantu, oyagala ng'Omuganda ssebo takwatagana na Munyankole ng'Omunyankole alaba Omuganda nga mulabe we, oyagala ng'Omunyankole alaba Omutoolo nga mulabe we. Lwaki otusosola, lwaki otwawulayawulamu gwe kasajja gwe?
gwe kasajja gwe mute mujaleta tribalism mwagala ku creating awo ntalo mwatekawo eri ewammwe e Rwanda ne mutandika okwetama abatuusi n'abawutu mumuloza tetubalaba naye gwe ka Museveni ne batabani baabo mmwe mugenda tugamba kyo lunaku lumu mmwe mugenda tugamba ki gwe ka Museveni okimanyi bulungi ti yegwe kabaka wa tribalism okimanyi bulungi we tutandika okugenda mu sekita za gavumenti zonna okutandikira mu bitongole byonna ebikolera gavumenti bona babikulira Banyarwanda okimanyi bulungi nti wano buli muntu alina ekifo kyalimu nga si Munyarwanda talina maanyi mu ekyo kifo okulabira ku Ochola yali abaddeko omukulu wa polisi waneno mugamba IGP mwamuteekako Kasigazi kati Ochola ne Kasigazi ani asinga power wetugenda mu electoral commission wetugenda mu bifo byonna byetulimu wano walonda kino ekikazi muno kye vice president kyalupo alupo Banyarwanda obuyinza mu ntebe ngeyo wali omulesewo nga wotambudde n'abeerako nga alina power gy'asobola okuyisa nga vice president walonda ono CDF aduumira amagye alina obuyinza tubulireyo omuganda yenna ng'alina obuyinza mu gavumenti yo Bakatumba Wamala obimanyi bulungi wabifuula bipapula ate nga ne Katumba Wamala si Baganda mutambuza propaganda mu Baganda gwe Museveni tojja kutwawula yawulamu gwe tojja kutwawula yawulamu tuli kimu ffe tuli Bannayuganda ndi Muganda Omunyankole Muganda wange Omukiga Muganda wange Omulugwala Muganda wange Omucholi Muganda wange ebyo bye mubala byonna tubiraba temusobola kutwawula yawulamu ebyo bye mwakola e Rwanda tebigenda kubaawo tetugenda kubikkiriza teriyo bagenda kwesala bisolo amawanga tetugenda kwetema bisolo amawanga kuba tukimanyi temuli Bannayuganda mwabali mu bikuliyetinga mutambuze video ene batuukeko bakimanyi nti byonna bye babala tubiraba nze komanda Waiza mbeera wano mu Katanga baba wakana bajje bansangewo ate mujja mwesibyezi kuba sisinika muba mujja nga namwe mumanyi mwetegesi tuli ku time ya kujjako ba dictator ate bana abagala okutwawula yawulamu Bannayuganda budde bonna tugenda kulumba ate we batucyankalanya omukulembeze twandi mujja wali eri nasooka ayingirako mu State House Entebbe nze Waiza mutambuze video abaana banyiivu abaana balina obusungu abaana balina obukambwe abaana bakooye abaana baagala ggwanga lyabwe tetumanyi lwaki Museveni takwata eggwanga ly'abantu Kanyarwanda komanda Waiza gwe ka Museveni Kanyarwanda gwe oleta tribalism wano mu Uganda olowooza wano mu Uganda mugirina kakakwate gwe ka Museveni oyagala otandise okulabisa abantu oyagala ng'Omuganda ssebo takwatagana na Munyankole ng'Omunyankole alaba Omuganda nga mulabe we oyagala ng'Omunyankole alaba Omutolo nga mulabe we lwaki otusosola lwaki otwawula yawulamu gwe kasajja gwe nimute mujaleta tribalism mwagala ku creating awo ntalo mwateekawo eri ewammwe e Rwanda ne mutandika okwetama abatuusi n'abawutu mumuloza tetubalaba naye gwe ka Museveni ne batabani baabo mmwe mugenda tugamba kyo lunaku lumu mmwe mugenda tugamba ki gwe ka Museveni okimanyi bulungi ti yegwe kabaka wa tribalism okimanyi bulungi we tutandika okugenda mu sekita za gavumenti zonna okutandikira mu bitongole byonna ebikolera gavumenti bona babikulira Banyarwanda okimanyi bulungi nti wano buli muntu alina ekifo kyalimu nga si Munyarwanda talina maanyi mu ekyo kifo okulabira ku Ochola yali abaddeko omukulu wa polisi waneno mugamba IGP mwamuteekako Kasigazi kati Ochola ne Kasigazi ani asinga power wetugenda mu electoral commission wetugenda mu bifo byonna byetulimu wano walonda kino ekikazi muno kye vice president kyalupo alupo yali abaddeko n'obuyinza mu ntebe ngeyo wali omulesewo nga wotambudde n'abeerako nga alina power gy'asobola okuyisa nga vice president walonda ono CDF aduumira amagye alina obuyinza tubulireyo omuganda yenna ng'alina obuyinza mu gavumenti yo Bakatumba Wamala obimanyi bulungi wabifuula bipapula ate nga ne Katumba Wamala si Baganda
mutambuza propaganda mbu Baganda. Gwe Museveni tojja kutwawula yawulamu gwe. Tojja kutwawula yawulamu, tuli kimu. Ffe tuli bannayuganda. Ndi Muganda, Omunyankole Muganda wange, Omukiga Muganda wange, Omulugwala Muganda wange, Omukyoli Muganda wange. Ebyo bye mubala byonna tubiraba. Temusobola kutwawula yawulamu, ebyo bye mwakolerwa Rwanda tebigenda kubaawo. Tetugenda kubikkiriza. Teriyo bagenda kwesala bisolo amawanga. Tetugenda kwetema bisolo amawanga kuba tukimanyi temuli bannayuganda mwabali mu bikuliyetinga. Mutambuze video ene batuukeko bakimanyi nti byonna bye babala tubiraba. Nze komanda Wayiza mbeera wano mu Katanga. Baba wakana bajje bansangewo. Ate mujja mwesibye ezikuba sisinika. Muba mujja nga namwe mumanyi mwetegesi. Tuli ku time ya kujja ko ba dictator ate bana abagala okutwawula yawula mbana Uganda bude bonna tugenda kulumba. Ate we batucyankalanya omukulembeze twandi mujja wali eri nasoka ingirako mu State House Entebbe. Nze Wayiza mutambuze video. Abaana bakambwe, abaana balina obusungu, naye nga si busungu, abaana balina ennyiike, baagala ggwanga lyabwe era kulizza mu mikono gy'abannansi. So obutiitiizi bwa Museveni bwaliko n'okulaga bannansi nti nno atidde nnyo tebitukwatako, wabula kyabaakola mu mutima mulungi mu ddembe naye abeere n'emirembe akwate eggwanga lyaffe alize emikono gy'abantu abatuufu abaaliwangula munnange. Naye buli wanaabeerawo n'agamba nti tajja ddikwata liriza bannansi agenda kuba asula ku teebu kyoyo paka kubanga bo bannansi bali ready nnyo okweddiza eggwanga lyabwe ate ng'era tuli ready nnyo okutuuza pulezidenti gwe twalonda. Pulezidenti yafugibwa yalondebwa abantu, so n'omukulembeze alowooza nti emmundu gy'afuga era bw'agigamba nti toono munnange asonga busonzi ng'emutta n'atamanya nti yabamuwa amaanyi mu 1986 n'atamanya nti baali bantu. Yalowooza nti amaanyi g'emmundu gabaddeko ebbanga lyonna era emmundu wagenda mu kampeyini eyo zaateekamu essente, emmundu zaawa ssente munnange ne zigenda ne zimulonda nga ye waagamba nti bamulonda. Kumbe bino byonna bikola kulumya gwe munnansi nakulaga nti tolina ky'osobola nakumalamu maanyi. Ye Museveni awo waafunira era waayitira. Naye nga tumugamba ke kaseera asibule eggwanga kubanga bo bannayuganda balabika nga beeteeseteese nnyo okumuggya wano oba mu mbeera ki yessala yokka bannayuganda gye balina, ate era nga tumusuubiza ajja kuvaawo oba ayagala oba tayagala, oba awulira nti bino bimukooyezza addize bannansi eggwanga lyabwe then atambule bulungi adde gye yava. Awo buli omu afune emirembe, buli omu afune ekituufu kyawula kyayagala era buli omu afune okuwulira nga ayagaddwa mu nsi ye. Wabula atuveeko ku bino byatugamba Bonze Ntidde bwe yagulanyisa entamu Robert Bobi Wine bw'akomawo yansindikidde dda ababaka. Ebyo kitwagala biwulira, kitwagala okuwulira ne kitwagala okumanya ly'eggwanga lyaffe nga liri mu mikono gy'abannansi. Yose tolina ky'ogamba wabula kwata ggwanga ly'abannansi baddiza eggwanga libeere mu mikono emituufu. Awo Uganda etambule era buli kimu kitutambulire bulungi. Negwe buli wonaddawo n'olowooza nti bannansi okubafugisa emmundu bwe bagenda okuba ansa, tewaliwo ansa lyeriwo wabula bannansi bawe eggwanga lyabwe obeere n'emirembe nabo bafune emirembe.